Mugamba mutya mmwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video. Kati olunaku olwaleero njagadde mbawe ku ddagala erigenda okukuyamba okubeera nga weegobako bwe bayita obuyute wamu n'obusekere. Obusekere oba akasekere katera kukwata ku liiso, eriiso ne lizimba ku buviiri obwo kutera okukwatako akazimba ne kazimba nga katini ne kazimbira ddala ne kagejjamuko akatinitini, kazimba kengera ne kavaamu amasira ne kavaamu otusira. Ebiseera ebisinga kayitibwa akasekere. Kati ate obuyute oba akayute butera okusumbuwa nnyo abantu, abamu bubakwata ku bubina ne bwabika ne muvaamu obusira, abalala bubakwata mu nkwawa, bulumira nnyo ddala. Obuba mu nkwawa bukwata nnyo abantu. Ebiseera ebisinga osobola okubeera nga bukusumbuwa ng'obwejjanjaba n'ogenda mu ddwaliro ne bakujjanjaba ne buwona nga we bukomawo. Njagadde nkuwe ku ddagala erigenda okubeera nga likuyambako okubeera ng'obwejjirako ddala, okubeera ng'obwegobako kwegamba oyo omulala abeere ng'agenda nabwo. Njagadde nkuwe ku ddagala. Eddagala ly'ogenda okukozesa zigenda kuba ssente z'ogenda okukozesa. Ogenda kufuna ssente zonna, oba 1,000 oba 2,000 oba 5, naye nga kyandibadde kikulu ofune ssente ezigenda okusikiriza oyo agenda okuzironda. Nga bwe mukimanyi nti bw'onaakozesa koyini, abasinga abantu abakulu tebakyalonda ssente ezo bwe zityo, abaana bato be bazironda. Ate nga jjukira buno obulwadde kyetaaga omuntu omukulu y'aba alonda ssente ezo asobole okugenda n'obwo obulwadde. Kati ofuna ssente, osobola ofuna 5,000 oba omutwalo. Ate omutwalo mulungi nnyo kuba omutwalo gubitwalira ddala oyo agulonze n'agenda nabyo. Nkusaba weeteeketeeke bulungi bw'obeera ng'olina obuyute oba ng'olina akayute mu nkwawa oba mu kifo kyonna, oba ng'olina akasekere nga bukumazeeko emirembe obuzimbazimba. Nkusaba osooka okaleke kakule kengere bulungi, kwegamba munda mwekolemu bye bayita amasira. Kati bw'olaba nga kengedde bulungi kanyige, funa omuntu akunyige oba gw'okanyige, bunyige bulungi nnyo. Mu kubunyiga kwata ppamba gwe bayita ppamba, weesangule amasira ago nga ppamba oyo omuwumuza ku ssente. Byeweesangula obiwumuze ku ssente. Osobola n'okukwata ssente ezo zennyini n'ozisiimuuza. Siimula ku kayuta ako koonyize, kwata ssente ezo osanguleko amasira ago. Bw'omala okwesiimula bulungi bikwate byonna lumu, bitwalo bisuule mu kkubo, oba osobola obbisuula gye bayita sitenseni mu ago amakubo agabeera 3 oba agabeera 4. Naye bw'obeera ozisuula osobola okwogerako ebigambo bino ng'oziwummuzaawo mu kkubo oba mu sitenseni. Osobola okwogera ogamba bw'oti: obuyute mbweggyeko, anaalonda ssente zino agende nabwo. Okitegedde? Kwegamba anaalonda ssente ezo agende nabwo, bubeere nga bukuvaako. Ssente ezo zigenda kukuyamba bulungi nnyo okweggyako obuntuntu obukulemeddeko. Beera nga ssente ezo ozisanguza amasira, omale ozisuule mu kkubo, oyogereko ebigambo ebyo nti obuyute mbweggyeko, anaalonda ssente zino agende nabwo, oba obusekere mbweggyeko, anaalonda ssente zino agende nabwo. Okitegedde? Bw'otyo bw'oba okola. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video mbeere bulungi, mweraba.